twakutte abantu asatu mu bataano bonna nga ba Asian, asatu mu basatu nga ba China, ababiri nga baava mu ggwanga lya Thailand. Bakwatiddwa nga kiteeberezebwa nti bakola ate nga tebalina ebiwandiiko ebibakkiriza okukolera mu Uganda. Ennyumba gye babadde bakoleramu nnyumba ya maanyi, nnyumba ya kalina mansion, mulimu workstation ekuli computers, ekuli amasimu mu room nene nga conference room. Tujja batwala mu kooti twa prosecuting nga amateeka bwe galagirira.